Mukama yebazibwe, bantu ba Katonda balungi, mbabuuzaako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu, n'okwebaza Mukama waffe Yesu Kristu, otusobozesa n'otuwakakisa okugabanako ku kigambo kye kaseera kano. Era nsuubira nti ne Mwoyo Mutukuvu ajja kubeera wamu naffe kubanga tugabana kigambo kya Katonda, era y'omu yatera otukulembera ebiseera ebisinga. Era nakati tuli basanyufu nti Mukama waffe ajja kumutuwa Mwoyo Mutukuvu atukulembere nga tugabana ekigambo kya Katonda, ebeere emmere ey'omwoyo engumu era egy'okutuula mu mwoyo gwo, owulire nti ddala olidde emmere ey'omwoyo n'okkuta. Era nsuubira obubaka bwa leero nabwo obuyinza okubaako gwe buyamba eyo, omuntu ow'omunda okwongera okunywera, enkolagana yo ne Katonda okwongera okubeera nga nywevu, n'oyongera okumanya Katonda gwe ng'omuntu, igwe ne Katonda wo oyo yakutonda, era oyo gw'ogenda okusinkana ku lunaku olusembayo, oyo buli omu gw'ajja okusinkana ye nga kinnoomu. Buli omu ajja kufuna akakisa okumirako mu maaso ga Katonda olunaku olumu, n'okubajjukiza nti tutambulire mu butuukirivu n'okwenenya. Bayibuli etulaga bulungi mu kitabo kya Hebrews chapter 12 verse 14, awatali butuukirivu teri agenda kulaba Mukama Katonda, awatali butuukirivu teri agenda kulaba Mukama Katonda. Tutambulire mu butuukirivu kubanga ne Mukama waffe Yesu Kristu Kitaffe Omutonzi waffe era atwagala ennyo, naye mutukuvu. Mwoyo Mutukuvu gwe yatuwa mutukuvu, bamalayika babeera nabo batukuvu, obwakabaka bw'omu ggulu bwa kitangaala. Ekitangaala kitegeeza butukuvu. Olwaleero ngenda kwogera ku kulwana olutalo olw'omu mwoyo, era nsuubira kano ka audio oboolyawo kajja kubaako bwe kayamba eyo ddala intercessor kajja kubaako kye kakuyamba obubaka buno, kusobola okubaako kye bukuyamba gwe ali eyo nga intercessor, nga osabira ekitundu kyo, osabira amawanga, osabira abakulembeze b'amawanga gonna, n'osabira abalabe bo, n'osabira abo abakuyisa obubi, n'osabira buli muntu yenna. Olutalo luno olw'omu mwoyo lwe lutalo wakati w'obwakabaka obw'ekizikiza n'obw'ekitangaala, naye nga Mukama waffe atulaze emirundi mingi, Mukama waffe Yesu Kristu, ife abakristaayo abasinza Katonda mu mwoyo ne mu mazima, toyinza tugeraageranya na dimoni mu lutalo olwo, kubanga ffe tuliko ekitangaala kya Mukama Katonda. Ekitangaala we kijja, ekizikiza kivaawo buvi. Kumpi lulinga olutali na lutalo, gw'otuuka butuusi bwoki, ekitangaala ekikuliko kye kigoba ekizikiza ne kigenda. Kati toyinza geraageranya maanyi ga kizikiza n'ag'ekitangaala. Era ensonga lwaki omulabe sitaani asimbye amakanda mu myoyo gyaffe mu nsi muno, olw'ensonga tubadde tetumanyi mazima nga tutambulira wabweru w'okumanya amazima. Ensonga lwaki omulabe abadde atwesibyeko nga tetumanyi ki kye tuli mu mwoyo, nga tetumanyi ki ekyo Katonda ky'agamba kye tuli. Era ebiseera bingi waliwo embeera ejja netunyigiriza netuteeka wansi, naye oluusi Mukama waffe Yesu Kristu akkiriza embeera eyo nejja ng'ayagala okufuna emitima gyaffe, ebirowoozo byaffe bibeere ku ye, ng'eyo embeera ejja yetukakkanyiza ddala ddala amaaso gonna n'omutima n'ebirowoozo ne tubiteeka ku Yesu Kristu. Olwo tumala omuteekako amaaso gaffe n'omutima, n'alyoka atubuulira ky'ayagala tuwulire. So nga singa embeera eyo si embeera eyo eyajja netukakkanya ne tukkira ddala ku maviivi, twalibadde tetuwaayo myoyo gyaffe na mitima na birowoozo byaffe byonna nga wagyetaaga. Naye oluusi aleka embeera eyo nejja tusobole okudda gyali. Bwe tumala okudda gyali ne tuba nga tumutunuliza emitima gyaffe, amaaso gaffe, emyoyo gyaffe, nga buli kimu tukitadde ku ye n'ebirowoozo byaffe, olwo n'ayogerako gye tuli. Kati embeera eyo tuleme giraba nga ekintu ekitasaanidde kye tutalina kuyitamu. Oluusi ejja nga Mukama ayagala tukakanya atuze gyali, ate mu ngeri ey'enjawulo atulinyise n'eddaala.
Fenna abantu munsi tuli kugamba tuli bapya nnyo ku nsi ey'omwoyo ey'onsi eyikugamba obwakabaka obwa sitaani. Abantu fenna mu nga wonaalabe banazaala omwana omuto, buli kintu ku nsi kiba kipya nnyo eri omwana omuto, ebintu byawulira, ebintu byalaba, kubanga aba muto nga buli kimu kipya nnyo. Ebisobola omutuusaako obulabe tabisobola byawulana birungi, kubanga buli kimu kiba kipya. Kati naffe tutandika okumanya ku bintu by'omwoyo n'okulwana entalo ez'omwoyo, okulwana ne dimoni, okusindika malayika ne tuyita omuliro mu lutalo luno olw'omwoyo. Ebiseera ebisinga ffenna tuba bapya nnyo, ng'omwana ono omuto ng'azze mu nsi, buli kye tuwulira kipya, ate tetumanyi bubenje, tetumanyi buzibu ki, tetumanyi bukambwe, tetumanyi kwegamba obutemu obuli ku dimoni zino. Kuba enseene eya dimoni ey'enseene ey'omwoyo eba mpya, buli kye tulaba kipya gye tuli. Kati olw'ensonga eyo tubeera nga tuli ku buzibu nti dimoni zisobola otutuusaako obulabe, kuba zo ziba zitutegeera nnyo n'okusinga ffe bwe twetegeera mu nsi ey'omwoyo. Kati tubanga abaana abato abazaaliddwa ku nsi, naye gye tweyongera okunoonyereza n'okumanya n'okuyaaya n'okumanya ku nseene ey'omwoyo n'ekyo ki kye tuli mu mwoyo, twongera okubanga tusobola okuyimirira ne tulwana olutalo. Naye ate abo abongera okuzuula ekyo kye bali n'okusomesebwa ekigambo kya Katonda ekiramu ekya Mukama waffe Yesu Kristo, ate tuba tulina okwegendereza dimoni ey'amalala, kuba buli lw'olwanyisa dimoni n'ozigoba mu linnya lya Yesu ne zigenda, otuuka ekiseera n'ogamba muggwe, mu butuufu ndi wanjawulo, ne dimoni ziwulira eddoboozi lyange ne zigenda ne zifukamira mu linnya lya Yesu. Kati ekyo we kijja, tulina ate okwegendereza dimoni ey'amalala, kubanga ekyo we kijja, we tunaayagala okukiraga ennyo mu bantu, ate kijja kuleetamu amalala ng'abantu balaba kye tukola. Ate awo tulina ate okwegendereza dimoni ey'amalala, kuba dimoni ey'amalala ejjira nnyaawo. Wamala okusabira omuntu n'ogoba dimoni ne zigenda, n'osabira ono n'osabira oli, kati oluusi amalala gayina engeri gye gaagala okujja. Ekyo tulina okyegendereza, tusigale nga tuli abantu abakakkamu. Tujjukire Luka, ekitabo kya Luka chapter 10 okuva ku verse 19 okutuuka ku verse 21. Mukama waffe Yesu Kristo we yali atuma abo abagoberezi be oba abayigirizwa be 72, we yali abatuma, olaba nti yabagamba abatuma ng'endiga naye nga baligenze mu misege. Olwo ayogera ku lutalo luno olw'omwoyo ng'abatuma, n'agamba tobuuza muntu yenna bw'oba oli ku luguudo. Olwo ayogera mu nseene y'omwoyo, spiritual world, ng'ogenda okulwanyisa dimoni, agamba tobuuza muntu yenna gw'osanze ku kkubo. Omuntu oba omulabye spiritually, manya nti oyo omulabewo, kuba oluusi ky'olaba si kyali, kuba mu spiritual dimoni webejja tejja kufaanana nga dimoni, ejja kuteekako feesi y'omuntu anaakubuzaabuza. Kyovola we ziba zijja mu birooto okukola ebitali bituufu, ziteekako feesi z'abantu oluusi be twagala, oluusi be tumanyi. Kati n'olowooza nti muntu oyo yazze naye nga dimoni yayambadde feesi eyo okubuzaabuza. Kati mu Luka chapter 10 verse 19 okutuuka ku 20, olaba mukama awo agamba ddala ku verse 4, Luke 10 verse 4, mukama agamba tobuuza muntu yenna w'oba oli ku luguudo. Ayogera ku lutalo olw'omwoyo, ate n'agamba w'oyingira mu nnyumba sooka oyogere emirembe eri ennyumba eyo. Bwe wabaamu omuntu yenna alimu, emirembe egyo gijja kummula ku ye. Bwe waba nga tewali muntu yenna alimu, emirembe gijja kukomawo gy'oli. Kati wano kituyigiriza ogezesa emyoyo, kituyigiriza ogezesa emyoyo, kuba oba ogenda mu kitundu kyonna, munda mu ggwe ojja kulagira emyoyo, ojja kulagira emirembe gibeere mu kitundu. Kati wabaawo dimoni, tejja kukkiriza mirembe egyo okutuula ku yo, kuba yo si ya mirembe, ejja kuwoggana yeeyoleka eyogere otegere eno dimoni kati wano w'eri. Ate olunyiriri olw'ekkumi n'omusanvu
olutulaga nti ensavumu ababiri bye yatuma baakomawo n'essanyu nga bagamba ne dimoni nazo zivunnama mu linnya lya Yesu nga basanyufu okuba nti ekigambo kyabwe kiva mu kamwa kaabwe ne dimoni zivunnama. Kati mu lunyiriri olw'ekkumi n'omwenda Mukama waffe Yesu Kristo n'abagamba, mbawadde obuyinza ku maanyi gonna ag'omulabe. Ate mu lunyiriri olw'abiri Mukama n'agamba nti, naye temusanyuka kubanga dimoni zibawuliriza, naye musanyuke kubanga amannya gaamwe gaawandiikibwa mu ggulu. Kati tetulina kusanyuka nti kubanga tusobola okugoba dimoni mu linnya lya Yesu. Tulina kusanyuka kubanga amannya gaffe gali mu kitabo eky'obulamu mu ggulu, kubanga okwe kulokolebwa obutagenda mu geyeena erinnya lyaffe erinnya ly'okubeera mu kitabo ekyo eky'obulamu. Era ekyo kituyigiriza nti ne wano ku nsi tolina kusaba Katonda just kuwa kirabo ekimu oba ebibiri abantu bye banaalaba, naye sanyuka kubanga erinnya lyo liba liwandikiddwa mu kitabo eky'obulamu ekyo ky'oba okulembeza. Kuba jjukira yatugamba bangi balijja ne bagamba baawo basabira abantu ne bawona ne bawa obunnabbi mu linnya lye naye n'agamba sibamanyi. Kitegeeza osobola okuba n'ebirabo naye oba tontunuulidde nnyo kya linnya lyo okubeera nti lyawandiikibwa mu ggulu, n'oba ng'otambulira mu butuukirivu n'okwenenya kyangu nnyo okugenda mu muliro ng'ate wano ku nsi obadde n'ebirabo. Y'ensonga lwaki olaba mu kitabo kya Luke chapter 10 verse 20 agamba, naye temusanyuka kubanga dimoni zibawuliriza oba zivunnama, naye musanyuke kubanga amannya gammwe gaawandiikibwa mu ggulu. Ate Mukama waffe Yesu Kristo n'ayongerako mu lunyiriri olw'abiri mu emu n'agamba nti, kuba tulaba nti Yesu Kristo yali musanyufu era n'asaba Katonda Kitaffe era n'amwebaza, kubanga ebyama by'obwakabaka bwa Katonda byakwekebwa abo abagezi b'ensi eno, naye ne biweebwa abo abaana abato. Kati ekyo kyo kibeera mu mitima gyaffe, mu myoyo gyaffe, kubanga bino byama Mukama abitukwasizza. Naye nga intercessor ekimu ky'olina okutunuulira, olaba Luke chapter 10 verse 19 Katonda Mukama waffe Yesu Kristo agamba, mbawadde obuyinza ku maanyi gonna ag'omulabe. Wano kyennya okujjukiza muganda wange intercessor, Katonda akuwadde buyinza, Katonda atuwa amaanyi n'obuyinza. Naye wano woba olumba dimoni ng'olwana lutalo okola deliverance, okozesa authority buyinza, obuyinza bwawukana n'amaanyi, kubanga obuyinza omuntu abwogera olw'ekifo ky'alimu. Ekigambo ky'okozesa n'olulimi lwo ng'ogoba dimoni kisinziira ku eddaala ly'oliko mu mwoyo. Kuba dimoni weewulira eddoboozi lyo, weewulira ng'oyogera, emanya eddaala ly'oliko mu mwoyo n'emanya oba osaanidde ogigoba oba nedda. Kati oyo okosa bw'oba okola deliverance tekyetagisa kukwata ku muntu, olagira bulagizi dimoni efulume mu linnya lya Yesu Kristo. Ate w'okwatira ku muntu dimoni nga tugeze oyagala jikanga nga omanyi omuntu wona mukwatako banga n'omuzukusa, katugeze okola deliverance omuntu omubuuza asirisi okumukwatako bukatono bwoti oba just oba dimoni oba ojirumya, naye nga eba tegenda genda ekigitwala kigambo kyo kya Mukama ng'ogigoba egende mu linnya lya Yesu nga togikutte nako. Naye kuba oba okozesa buyinza authority, kati ate dimoni teyina authority. Dimoni eyina maanyi, eyina powers, naye nga powers zaayo zonna Mukama yatuwa buyinza ku maanyi ga dimoni gonna, amaanyi g'omulabe. Kati oba ng'odiringana dimoni olina kukozesa kigambo kya Katonda, tokwata ku muntu oba wa mizimu baki, lagira mu linnya lya Yesu okusinziirawo ne ku ddaala ly'oliko mu nsi ey'omwoyo, mangu nnyo kijja kukolebwa. Amaanyi Mukama agakuwadde bwe buyinza, obuyinza bwawukana n'amaanyi. Amaanyi omuntu osobola okugalaba era osobola n'okugawulira, osobola okulaba omuntu nga bamusabira n'ogaana n'alabye n'amaanyi ga Katonda, yabadde akola bw'ati, yabakoze bw'ati, naawe kennyini basobola okukusabira n'ogamba amaanyi nagawulidde. Naye obuyinza oyogera bwogezi mu nsi ey'omwoyo, oli n'akikolerawo. Waliwo ebintu ebijja nga bye byetaaga buyinza, olina kukiragira, olina kusala authority mu linnya lya Yesu Kristo n'obukigoba. Naye ng'ate oba osabira omuntu awone, oyo ye
oyina okugaugaba maanyi gamwe mutukuvu ge yakuteekamu agayisamu muggwe mwoyo gwo omuntu omuteekako omukono katonda agayisamu ggwe ne gawonya omuntu oli ate awo gabeera maanyi ku healing naye weba spiritual warfare ebeera authority oyogera mu linnya lya yesu n'osindika omuliro negwokya ezo dimoni ez'amasaza dimoni ezitambulira ku bantu waba omanyi erinnya lya dimoni nga dimoni ez'enjawulo amannya ag'enjawulo n'oyogera n'erinnya lyayo kuba dimoni nazo zirina amannya mangi waliwo apolio waliwo amanda waliwo semyanza waliwo aziz dimoni nazo nyingi nnyo kuba zirina amannya awo okozesa authority kuba authority kya obuyinza bwawukana n'amaanyi obuyinza businziira ne ku kifo ky'olimu mu nsi ey'omwoyo ekifo ky'olimu bwe buyinza bw'olina ekifo ky'olimu eddaala ly'oliko bwe buyinza bw'okozesa gy'okoma okuba n'eddaala erya waggulu bwe buyinza obuli mu kamwako nga wano ku nsi walaba nti omuntu ali mu kifo ekya waggulu aba n'obuyinza ekintu ky'ayogera agamba nti kino kibeere bweki ne bakikola kati n'ensi ey'omwoyo bwetyo bw'eri olagira ekyo ne kibaawo olagira ekyo ne kibaawo era w'olaba mu zabbuli chapita y'enkaaga mu ebbiri olunyiriro lw'ekkumi n'olumu watulaga nti amaanyi gonna ga mukama n'ago amaanyi aga sitaani nago ga mukama mukama katonda yawa sitaani obuyinza okukozesa amaanyi ago yamuwa amaanyi ago kati ate ffe atuwadde obuyinza waggulu atuwadde obuyinza ku maanyi gonna ag'omulabe kati w'obanga odiringana dimoni kozesa kigambo kyekyomukamwa oyogere ogigobe mu linnya lya yesu ejagenda tokwata ku muntu kuba waliwo embeera ng'omuntu alina dimoni si embeera entuufu ey'omukwatako naye ate omulwadde osobola omukwatako saawa yonna kubanga amaanyi katonda gayisamu ggwe naye owa dimoni osobola mukwatako ate oluusi ayinza okuba nga amaze okukonfeesinga naye nga oluusi alina ebintu bye baamuwa n'alya oba n'anywa awo ate osobola omukwata ku lubuto amaanyi katonda gayisamu ggwe asobole okusesema biri bifulume bye yanywa oba bye yalya naye ng'ekigoba dimoni amaanyi gali ku lulimirwo mu linnya lya yesu kristo ate tujjukire nti tulina nga bwe tumanya ebyawandiikibwa n'amaanyi ga katonda tulina okugamanya ekyokulabirako olaba mu Matayo chapita 22 verse 29 mukama waffe yesu kristo bwe yali ayogera nga bamubuuzizza ekibuuzo yabagamba mugamba temuli mu nsobi olw'okubanga temumanyi byawandiikibwa ate temumanyi n'amaanyi ga katonda kitegeeza kino kyakuyiga nti tulina okumanya amaanyi ga katonda aye tulina okumanya n'ebyawandiikibwa tumanya tulina okumanya ebyawandiikibwa ate n'amaanyi ga katonda ate ng'oyagala okubeera n'amaanyi okwongera okuba n'amaanyi ga katonda aga mwoyo mutukuvu beera n'okwagala yongera kubeera na kwagala beera ng'ogaba ebyo bye bireeta amaanyi okwagaliza abalala okugaba amaanyi gye gava okwo kwe kweterekera amaanyi mu mwoyo ng'oli intercessor okugaba okwagaliza abalala okwagala abalala nga okwagala kyekyokulwanyisa kyaffe y'ensibuko y'amaanyi kuba katonda kwagala gy'okoma okuba n'okwagala g'emaanyi g'oba nago ekipimo ky'okwagala kyekipimo ky'amaanyi g'ogenda okuba nago ggwe nga intercessor ng'olumba omulabe ng'olwana ne dimoni n'ekirala nga intercessor olina okumanya nti katugeze buli lw'osalira omuntu yenna omusango n'obeerano n'omwogerako obwogezi oba n'omulowoozaako n'ogagundi akola bw'ati si kirungi yali badde akola bw'ati n'omusalira omusango dimoni zitwala ekyo ky'olowoozezza omuntu we n'agenda n'atuukibwako obuzibu mu nsi ey'omwoyo kati ebintu olaba okwogera obwogezi ku muntu wadde taliwo n'ogamba gundi yakola bw'ati yali badde akola bw'ati ebyo oba omusalira omusango ekyo ekigambo eky'olulimirwo kikosa nnyo mu nsi ey'omwoyo ng'ate ggwe oba tokigenderedde naye dimoni zirina engeri ezikikozesa kati kitegeeza tetulina kusalira musango abo bakulisitaayo bannaffe balokole bannaffe abo ebyebyobufuzi ate n'ekirala bw'oba ng'omuntu gw'osalira omusango mukulisitaayo oba ng'ali mu kutakkula mukama waffe yesu kristo yennyini kuba oyinza obutamanya mukulisitaayo gw'oyogerako
nkolagana kijayina ne Yesu Kristo. Kati Yesu Kristo waba ali mu ye, omuntu oyo okumwogerako obwogezi n'omulowoozaako oba ekintu ekitali kituufu, oba oli mu kutakula Yesu Kristo nga tomanyi kye weereetera. Kati oli kaabe wa byabufuzi oba ali mu bya mizannyo oba bisanyusa abantu, tubasabire busabizi. Wabula toyogera mu kamwa ko oba katugeze olina b'onyumiza, n'obagamba ono ali kino ali kino, omusalira omusango ku kintu ky'otamanyi. Ate n'oba okimanyi, Mukama atugamba tubasabire busabizi, kubanga lwa kisa kya Mukama waffe Yesu Kristo. Neffe twali badde ate twonoona nnyo n'okusinga abo be tusalira emisango, naye lwa kisa kye. Kati ekyo nakyo tulina okukyewala. Bino bye bigenda okuyamba gwe nga intercessor okuba n'amaanyi mu mwoyo, okubanga tosalira bantu musango, okuba n'obuntu bulamu, okwetwala nti tuli bantu ba wansi nnyo. Kubanga buli lw'osalira omusango, kati okusalira omusango ntegeeza okumwogerako ekintu oba n'omwogerako kino n'okumuwakanya obuwakanya, oba oli mu kusalira musango, kuba obanga agamba omuntu ono ekintu yakikoze obi, kino yakikoze obi, wano yalimbye, wano yakoze bw'ati. Kati gwe ekyo kirekere Katonda, ekyo kirekere Katonda. Abantu buli omu tumusabire busabizi. Ate bw'oba ng'owakanya omuntu atali mukristaayo atamanyi Yesu Kristo, oba dimoni oba oziwa obuyinza omusindika ewala ennyo naye amazima, ekigambo eky'amazima kimubeere wala bw'aba abadde asemberera okwayo obulamu bwe eri Yesu Kristo. Ate obanga asindika ayeeyongereyo ddala, dimoni oba oziwa obuyinza, kati zo zibeerawo nga zirinze ebirowoozo byaffe, ebiki bye twogera, zitwale ekyo. N'ekirala nga intercessor ono kimanya nti dimoni za ddala. Ate dimoni ntono nnyo, nnafu nnyo, nga bw'okiwulira nnafu nnyo nnyo, olw'okuba zisobola okwefuusa ne zeefuula ekintu ekirala kyonna, neefuula omusajja, neefuula omukazi, neefuula ekisolo, neefuula ekintu kyonna, omuti. Kati dimoni zeefuula ebintu ebirabika ng'ebyomuwe, kwegamba ng'ebyomutawaana ennyo, nga wagirabye eyinza okuba ng'erina amayembe ng'ameka, erina enjala ezifumita, naye ng'ebyo ebikola olw'okuba erina obusobozi obwefuusa, naye nga nnafu nnyo nnyo. Ate okumanya nnafu, tesobola kwewangulira lutalo yokka, dimoni zikolera mu gurupu. We ziba zijja okulumba, zijja nkumi na nkumi okukola akantu akatono ennyo. Kino nkikulaga nnafu nnyo, nga bw'okiwulira nnyo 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 nnyo. Era amaanyi gaazo ffe tuziwa amaanyi. Kati wejja neereeta akantu katono mu ggwe, ekakozesa ng'oluggi okuteeka mu dimoni endala ennene, akakantu akatono kokkiriza ne kayingira mu bulamu bwo, dimoni kekosa ne kafuuka oluggi oluba lusobola okujja ate ne luyingira mu mutima gw'omuntu. Kati kino tubeere nga tukimanyi, dimoni ntono nnyo, tetulina zitya. Ffe tuli bantu ba Katonda, bantu ba kitangaala. Dimoni nazo nga bw'olaba ekyokulabirako eky'abaserikale bakolera mu bibinja, kiyinza okuba ebibinja nga bya kkumi, bantu bataano, bantu kikumi, bantu lukumi, ne dimoni bwe zityo bwe zikola, nazo zitambulira mu bibinja. Ate zirina abakulu baazo abakulira ebitundu mwe zibeera. Okugeza buli muntu sitaani amuteekako dimoni emufuga, ng'eyo dimoni erina ate dimoni agikulira gye bayita siniya dimoni, nga yekulira dimoni ezitambulira ku buli muntu mu kitundu ekyo, era buli emu ebeera opeera oli. Kati neeyo siniya dimoni erina dimoni ate akulira ekitundu ekineneko. Kati ate neeyo naye alina dimoni ate agikulira akulira eggwanga eryo. Kati ate nayo erina dimoni ate ezikulira ekulira semazinga. Kati ate nawe obeera ne dimoni ennene ddala ddala. Kati ate newabayo dimoni endala ate ezituukirira sitaani. Kati weezito wezikola, zirina ebibinja. Buli lw'owangula eba ewonyeewo ng'egenda erabula ziri nti oli atuwangudde, ali bw'ati ne bw'ati, ali bw'ati ne bw'ati. Kati bino byonna nga intercessor kirungi n'obimanya. N'ekirala, buli lw'owangula dimoni emu weegenda, ate ekomoona endala esinga amaanyi. Buli lw'owangula emu, buli lw'owangula emu, ky'ovala omuntu ateregeddeko Katonda, dimoni we zifuna ezimukwatira, ate zimulumya nnyo nnyo, ziba zaagala mmuttirawo, tezaagala wadde omuwaka kisa yeenenye. Ate n'ekirala kirungi tutegere nti dimoni ffenna zitulumba kye kimu, era obukodyo bwe zikozesa kwono bwe zikozesa ne kwoli, kuba zirina obukodyo bwe bumu. Kati ky'ova olaba kyangu nnyo ffe okwesomesa ekigambo, kuba dimoni gy'owangudde wano gy'obulirako n'oli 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 n'oli, kubanga dimoni obukodyo bwe bumu, obutego bwe bumu, kati naffe
ekigambo kye tukozesa ekya Yesu Kristo kye kimu era obukodyo bwa njawulo naffe Bayibuli bwetulaga era bwe tugenda okukozesa ziwangula demons ezireeta endwadde waliwo dimoni ez'olugambo dimoni ng'ekuleetera gwe kennyini okwagala okuwa olugambo n'okuwuliriza olugambo so nga byonna bibi okuwuliriza n'okulwogera dimoni zezireeta obugayaavu ne weesanga ng'oli mugayaavu kati obwo obuntu ne tubulaba ng'obutono talooza nti dimoni naye nga dimoni kati nga dimoni olwekosanga oluggi ate okuyingiza dimoni ennene okugiyita nejja n'ekuyingiramu nga tulina okusooka twegendereze buno bwe tulaba ng'obutono amalala obugayaavu ebintu ebitono weebityo bwe tulaba ng'ebitono ekirala okusaba mu mutima kikutula ku ntegeera yaffe ng'abantu buli lwongera okusaba mu mwoyo mu mutima kikwawula ku ntegeera yaffe ng'abantu kati ati wekyawula ku ntegeera yaffe ng'abantu mwoyo mutukuvu n'alyoka ajja muffe kubajjukira wano oba osaba waliwo olwo obaosaba n'oyagala okukozesa ebigambo ebirungi oluusi oli mu bantu oyagala okukozesa ebigambo ebirungi abantu balabe nti oba osaba nnyo baki kwiga oyogedde mu nnimi olw'okuba oli mu bantu naye bw'oba ng'osaba mu mutima teryakuwulira otuuka ekiseera nga tokyali byakukozesa bigambo birungi tokyali kusaba ssaala ziri ku bikwate mwoyo mutukuvu ye najja n'atandika okusaba munda mu ggwe ng'olwo obadde osabira mu mutima wekkane katonda mmwe mukimanyi wekkane katonda nga mmwe mukimanyi ate ebiseera ebisinga omuwendo gw'ebirabo katonda by'akkiriza byeyoleke abantu abalala babirabe ebirabo eby'omwoyo ebikubeeramu ebyo katonda byakuteekako ekisa ne byoleka n'abantu abalala ne babiraba ebiseera ebisinga omuwendo gw'ebirabo ebyo byenkanankana ekitundu ky'okwagala n'obuntu bulamu obuli munda mu ffe emuwendo buli muntu gw'olaba aliko ebirabo bya Katonda Katonda aba muwadde ekyenkanankana okwagala okuli mu mutima gwe obuntu bulamu n'okwagaliza abalala ekyo kitegere nga intercessa bw'oba ng'olina ekirabo ky'oyagala kyongera okwagala abalala obuntu bulamu ogaba okwagaliza abalala Mukama waati wagenda obipima ng'akuwa ebirabo agubuga emazima muganda wange jjukira amazzi gaviira ddala waggulu ku lusozi ne galyoka gakka wansi gava waggulu okukka wansi kati beera nga oli hambo maaso ga Mukama waffe Yesu Kristo n'eri abantu abalala bonna beera n'obuntu bulamu tulina okweraba nga ffe abantu abasembayo wansi ne tuteeteeka ate waggulu tubeere nga ffe abatasaanidde kyekijja okuleeta emirembe gya Yesu Kristo n'obukuumi mu nsi ey'omwoyo tube nga tetutya nga tetulina kintu kyonna kwegamba tetulina kintu kyonna oba kyetukolanga ng'oba defense oba ekwerwanako nga tetulina kintu kyonna kyamalala kyetulaga kati ebirabo Mukama waagenda obireeterawo nga twesizza wansi nga tetulina malala gonna ate mu nsi ey'omwoyo intercessa munanga mpuliriza mu nsi ey'omwoyo bw'obeera ng'oli hambo ng'oli mwetowaze ng'oyagaliza abantu ng'olina obuntu bulamu malayika zijjanga oba nkugereza eki kankugereze nga olaba obukoko obuto bw'olaba nga bubeera kumpi ne maama waabwo malayika zikwetoolola zibeera kumpi naawe oba nga kwegamba oba nga olw'ensonga buli lw'okoma okutambulira mu butuukirivu ng'olina n'okwagala ekitangala kya Katonda kibeera ku ggwe kati malayika zirengera ekitangala kya Katonda zijja kumpi naawe ziraba Yesu Kristo ng'ali munda mu ggwe ziraba ekitangala kye ziraba ziwulira kwegamba alina ekitangala ekimuvaamu ekyenjawulo ekya kale ez'enjawulo zitandika okukiraba nga kiri kumpi naawe zo zidduka buddusi ne zijjayo zirabe kubanga Yesu ali munda mu ggwe aba atandise okumyansa kati mu nsi ey'omwoyo w'ekitwo wekiri malayika zibeera kumpi naawe kati buli lw'osaba essaala n'olagira malayika zigende zikola ekintu ziwulira ddoboozi lya Katonda ekyo kyamanyi kikubiddeko intercessa munnanga ali eyo kuba bino bye bimu ebigenda okukuyamba era nange okunyamba mu ntalo ez'omwoyo so ng'omuntu alina amalala malayika tezaagala nnyo kujja kumubeera kumpi naye okujjako nga ziri mu kugondera ddoboozi lya Katonda ng'ate aziragidde nti mugende mukole oba mulwane olutalo we luti ku lwono n'ono naye omuntu alina amalala mu nsi ey'omwoyo amalala galina kyegamwetolooza kati malayika we zirabe ekyo nga tezidde ebbali
kino nakyo nkikubulirako munnange, ntasesa munnange. Naye okwagala muntu munno, okugaba awatali kusuubira muntu kuddiza kintu kyonna, kugenda kuwanguza ebyamagero we binaagaana. Okwagala kwe kugenda okuwanguza. Wona ayagala ekyamagero kolo ne kigaana, okwagala okuli mu ggwe n'okugaba kwe kugenda okweyoleka, kwe kugenda okwongera okwoleka ekirabo ekikiri munda mu ggwe. Tetulina kuwuliriza abo aboogera ku bigambo ebikyamu ku balala, tetulina bawuliriza. Olina waba kuwulira bikyamu byokka ebiri ku balala, olina okumugambira ono mugamba muganda wange, omuntu wegombolirako, yes, weewaawo akoze ensobi eyo. Naye naffe, nange kennyini ndi mwonoonyi, ate Yesu Kristo yajja kutulokola, tumusabire bambi ajja kutereera. Omuntu oyo tajja kuddamu kuleetera kugamba bintu bikyamu ku balala. Kuba jjo okoma okuwuliriza ebintu ebikyamu, gye tukoma okuwuliriza ebintu ebikyamu, ebyo ebikyamu bitondawo enzigi, bitondawo portals. Kuba poto lwe luggi mu nsi ey'omwoyo, lutondawo oluggi demoni we ziyingirira munda mu ffe, okuwuliriza ebintu ebikyamu ebikwata ku balala. So nga naffe tetutuukiridde. Y'ensonga lwaki Katonda Kitaffe tayagala tulabe, tubeere buli kiseera nga tulaba mawulire ag'ensi eno. Intasesa munnanga ali eyo ng'okkiriza nti ekigambo kye nkubuulira kigambo kiramu mu linnya lya Yesu Kristo. Yesu Kristo ayagala omanye kino, tayagala obeere ng'olaba mawulire, ng'owulira mawulire. Olw'ensonga omulabe Sitaani akosa amawulire okuleeta obulimba, ate akosa amawulire okuteeka abantu ebintu mu bwongo by'anaayitamu n'ayingira mu mitwe kuga mitima gyabwe, n'ayingizaamu ate ebintu ebirala, ng'ekintu okiwulidde ku mawulire okirabe ku mawulire. Kubanga Sitaani yafuga empuliziganya z'ensi eno ez'enjawulo. Y'ensonga lwaki olina okuba ng'owulira eddoboozi lya Mukama waffe Yesu Kristo. Kubanga eyatawulira eddoboozi lya Yesu Kristo ajja kujja agambe mune ku mawulire bagambye kino, nasomya mawulire ne bagamba kino, luli nawulidde. Naye nga teffe Abakristaayo, ensibuko yaffe ey'ebintu bye tusomesa, bye tuwulira, teyina kubeera ng'eva mu mawulire. Kubanga ebiba tubijje mu nsi erina kuva wa Mwoyo Mutukuvu. Omuntu agamba nti ekintu nakisomye mu mawulire, webatu we bagambye ku TV, abanga agamba nti tawulira eddoboozi lya Mukama waffe Yesu Kristo, ayina gamba Yesu yagambye bw'ati ne bw'ati, ng'era ddala yamugambye. Bwe kityo kiyina okuba. Twewale okulaba amawulire, okulaba TV. Ate Mwoyo Mutukuvu olwedde yakiragadde abantu bangi, si kipya. Era bwe kiba nga kipya eri ggwe muganda wange, Mwoyo Mutukuvu yongera omuwulira kino, ayina okuba ng'akikulagadde, kuba byebimu ku bisookerwako byatulaga mu nsi eno. Kubanga ebintu ebiteekebwa mu mawulire ebiki, Sitaani alimba, si byebituufu ebigenda mu maaso. Ebituufu tayagala tubimanye na bimanya, bijja na kubikkulirwa. Yesu Kristo yabitulaga. Yeffe tageti ya Sitaani. Tageti ya Sitaani byoyo omulokole oba Omukristaayo ategedde Katonda, si amanyi ebikwata Katonda, naye oyo amanyi Katonda we. Nga wola mu Daniyeli ebyawandiikibwa biraga nti abo abamanyi Katonda waabwe be bajja okusobola okuyimirira mu maaso g'omulabe. Abo abamanyi, si abamanyi ebikwata Katonda. N'ekirala kye tulina okumanya y'ensonga ey'okusaba. Tusabye tutya okusaba? Era otegeera otya nti ky'osaba ky'olina okusaba? Okusookera ddala kiraga tutegeere nti nga tonnasaba, okusaba kubeera nti okusaba kwegamba konkona. Okusaba konkona kutegeeza konkona bakuggulirewo, noonya ozuule, kwe kusaba konkona bakuggulirewo. Naye nga tonnakonkona olina okusooka n'otuuka ku luggi w'ogenda okonkona. Kati waliwo oluusi we tusaba nga mutuufu tetunnatuuka ku Katonda, naye ne tusaba Katonda naye ng'atuli wala. Kati okutuuka Katonda kweko okusaba mu mutima n'ogamba Mukama, nzija mbyotayagala, onteekemu omwoyo gwo, okwagala ko n'obulamu bwo. Ekyo obeera okisaba mutima, olwobanga otambula ojja eri Katonda otambula, bw'oba onaatera omutuukako owulira munda mu ggwe amaloboozi, mu mutima ogawulira, era ofuna obukakafu nti omutuuseeko. Kati w'otuuka eri Katonda awo n'osaba. Ekisooka otegeera by'olina okusaba, otegeera ddi lw'olina okusaba, otegeera essaawa entuufu, otegeera omanya n'okumanya nti okusaba Katonda alina ebifo mu kusaba w'atulindidde, alina essaawa z'ayagala ennyo tusabe. Ebyo byonna otandika obizuula, omanya n'okumanya nti kye nsaba
kye kituufu oba nedda. Ate n'ekirala intercessor munnanga ali eyo, amazima gali nti ebintu bino ebya Katonda bya bumanyirivu. Olina okusooka n'okikola, tambulira mu butuukirivu, okwenenya, saba mu mutima, essaala eyo bya bumanyirivu. Gwe kennyini olina kukiwulira, Mwoyo Mutukuvu alina kukulaga, olina okufuna okubikkulirwa. Bino ebintu bya bumanyirivu, si bya kusomesa busomesa ne tuwulira. Gwe kennyini biteeke mu nkola, ofune experience nabi Yesu Kristo ayogere naawe. Kuba buli muntu alina omulimu ogw'enjawulo Katonda gwe yamuwa, naye ng'alina kugugamba ggwe. Kati sooka otondewo enkolagana naye, otandike okwogerezeganya naye, akuwulire ky'ayagala okugamba. Kuba ky'agamba omusumba omulala si ky'agamba omulala. Ky'agambye nze gwe atagenda kugamba kirala, naawe nkuyigireko, ate njigire ne kwoli ate kugamba. Naye sooka otondewo enkolagana eyo tumumanye, kuba Yesu Kristo wa ddala. Tusooke tujjukire nga sinaegera ku kyokusaba, tusooke tujjukire kyatugamba mu ngero, engero chapter y'omukaaga okutandikira ku lunyiriri olwabiri paka olunyiriri olwabiri mwesatu. Mukama atugamba tukuume etteeka lya kitaffe n'okusomesebwa kwe tufuna okuva ewa mama waffe. Kati wano Katonda kwegamba etteeka, okusomesebwa kwatugamba okwa mama waffe, ategeeza kanisa. Ekkanisa ye mama waffe, awo Mukama gw'aba ategeeza. Ye mama waffe ye kanisa. Tukikuume mu mutima gwaffe, buli kintu ky'oyize olina okukikuuma mu mutima gwo. Kyekijja okukuleetera nti bw'otambula kikulembera, nga olaba Proverbs chapter 6 verse okuva ku 20 mpaka ku 23 awo wala okugeza verse 21 era gabona akuuma ekigambo kya Katonda munda mu ggwe. Bwe tunakikuuma munda muffe, kye kigenda otukulembera, nga ne bw'oweebaka kikulabirira, kibeerawo nga kikulaba, nga ne bw'ozuukuka kyogera naawe. Bino omuntu yenna, musajja wa Katonda yenna, oba mukkiriza yenna ng'osinza Katonda ne mu mazima ne mu mwoyo, omanyi kye njogerako. Okwebaka Katonda n'owulira ng'ali naawe, ate ne bw'ozuukuka n'ayogera naawe, nga tonaba nakusaba, ye n'asooka n'okwogera naawe, nga tonaba nakufukamira kusaba, ye nga waali ayogera naawe. Kwe kw'okusomesebwa kugenda okukuuma mu mitima gyaffe, okusomesebwa kwe tufuna mu makanisa gaffe, tugoberere Yesu Kristo bulungi nga bw'ayagala tumugoberere. Tumugoberere nga bw'ayagala tumugoberere. Yesu Kristo ye kitaffe yekka, teri mulala. Ekigambo kya Katonda ye ttaala, kye kitangaala. Kubanga tujja kutuuka tutegeere ebintu byonna, amaaso gaffe galeme kubeera nga gabikkiddwa obutalaba kintu kyonna kigenda mu maaso. Tujjukire engero chapter 3 verse 21 okutuuka ku 23 awo, tuleme kuleka kumanya n'okutegeera ebyo ebintu bya Katonda bive mu maaso gaffe. Tutegeere ebintu bya Katonda mu butuufu bwabyo. Tukuume eddoboozi munda muffe ery'okusalawo n'okwawula, bye bijja okubeera obulamu eri ffe omuntu ow'omunda. Nga ne bwe weebaka otulooto tuwoomu, nga tolina ky'otya wadde ekintu ekinaagwa obugwi, Katonda ng'ali ku ddaala, ali kumpi naffe. Oluusi oyinza n'okwetaaga okufuna akatabo n'owandiika buli kintu ky'owulidde ekya Mukama Katonda, n'okiwandiika ebintu ebikulu n'obeera ng'obijjukira. Ekyo kijja okuleetera Katonda okubikkula amaaso gaffe, tulabe buli kimu, okugeza intercessor. Mukama agenda kutuuka ekiseera abikkula amaaso go, nga ne bw'oba otudde ewuwo osobola okulaba mu ddirisa n'olaba omuntu omulogo nga waali. Ye nno ng'azze ali mu mwoyo, amanyi tomulaba, kuba abasinga tebasuubira bakristaayo kubanga bakuze mu mwoyo. Abasinga abantu ba sitaani bamanyi nti abakristaayo tewali na balaba mu mwoyo, oba basuubira balaba mu mwoyo batono nnyo. Kati ye jja n'abeerawo ku ddirisa lyo, omulogo n'akutunuulira ng'akimanyi tomulaba. Naye Katonda gy'okoma okubeera n'ekigambo kye munda mu ggwe n'okinyweza ku mutima gwo, Katonda abikkula amaaso go, omulogo n'omulaba. Kati w'omulaba, jjukira buli Katonda kyakulagana amaaso go, oba olina obuyinza okyokya omuliro mu linnya lya Yesu. Buli kintu kyonna ky'oliraba Katonda nabikkula amaaso go n'okiraba, kabibeere bimeka, manya nti obuyinza Katonda abukuwadde. Ky'otasobola kwokya Mukama tasobola kukikulaga. Kati ako nako
kera go kayige intercessor munange gwale abadde takamanyi katate wolaba omulogonga ze ebisere bisinga sobola okwewunya no nogamba yiyono kuba omulogo bw'omulaba dimoni bateyamba de face ye dimoni eyambala face y'omuntu we bana bajja mu biroto abajja mu biroto awo neyo kasita omulaba bwoti mu spirit nga tewebasenga omulaba eyo face gyabayamba de yebeeyiye kati osobola omulaba nti oyo mulogo kati nawe n'obaako kyo esaala gy'osaba naye ate omulwanyise kati ate ye kenyini aba mulogo ng'ate abalogo babazze kutta abalogo bw'ekigendererwa kyabwe kutta babazze kutta abalogo bo babazze kutta kati nawe n'ologa no kati na babazze kutta n'okuloga okwo kutyo kati naawe omulaba n'osaba essaala nga omulwanyisa ate n'ekirala nga intercessor munange njagala nakyo kimanye nti katonda waffe ag'amaanyi n'obuyinza bwatuwa obulagira ekyo ekibadde kifudde muntu ne kiramuka ate amaanyi ge gamu gasobola okuggyawo obulamu era oyo omulogo gwe nga intercessor osobola okumulagira mu linnya lya yesu nabako kyabeera ate nga kisobola okuggyawo obulamu bwe kino ekintu nkikubuulira nga nkijja kubumanyirivu osobola okumugoba mu linnya lya yesu oba n'olagira malayika ne zimulwanyisa era wayitawo wasobola okuyitawo nnaku ssatu ogenda okuwulira kuba tebabeera bawaala ebiseera ebisinga abeera wa mu nnyumba oba ng'abeera mulirwana oba ng'ali awo ku kyalo era kuba wajja mukama amukulaga ng'ali awo ku nnyumba yo naye ye ng'amanyi ali invisible talabika naye omulaba ng'ayambadde omubiri gwe ogw'omumwoyo n'otegeera kati ye amanyi ali invisible tomulaba era ogenda okulaba wayitayo ennaku nga ssatu ng'alwala ogenda okulira bamutute mu ddwaliro ali bubi nnyo kati ate naye bw'ategeera nti gwe wamutegedde ebiseera ebisinga ajja n'akwetondera nagamba musajja wa katonda asonyiwa nze mbadde nkola kino ne kino aba ategedde wamutegedde dda kati wajja n'akwetondera era n'ayatula ebibi bye mu maaso go era nga ne maaso ga katonda ng'awulira olina kukwata bukwasi mazzi ag'okunywa n'ogasabira mu linnya lya yesu n'ogawa omukisa n'omwana anywa awonerawo naye bw'atajja alwalira ddala n'afa okufa ne bamuziika kyenjogerako kya bumanyirivu era musajja wa katonda yina ajja kukubuulira bangi abalogo bagezaako okulwanyisa abasajja ba katonda ne bafa okufiira ddala olutalo si lwakuzannya era naye sitaani abazze kutta lwakuba ffe eno kisa kya katonda era naawe gwe nga intercessor olina obuyinza kino nkikubuulira oleme nakutya abalogo kabeere bameka ekigambo ekyo kiyinza omuviirako okufa naye bw'ajjanga neyeenenya funa amazzi ogasabire mu linnya lya yesu kristo omuwanywe ajja kutereera era n'ebiba bimuliko byonna bijja muvaako omwatuza obulokozi ayatula ebintu byonna ebyabadde akola buli kyatula kiba kigenda buli lwakyogera kiba kigenda kyova olaba mu Luka chapter 10 verse 4 mukama atugamba mu nsi ey'omwoyo bw'oba otambula tobuuza muntu yenna ku luguudo Luka chapter 10 verse 4 tobuuza muntu yenna naye nga bw'ajja okusaba okwenenya omulogo n'ayatula musonyiwe muwa amazzi anywe osabire amazzi ago omuwanywe n'ekirala nga intercessor kiraga otegere nti ebyama ebimu ebya Katonda mu butuufu si bye bintu ebyangu eby'okwogera ng'obusomesa abantu olw'ensonga abantu tebajja bitegeera okugyako oli ng'akuze mu mwoyo naye oli waba si mukulu mu mwoyo ate ajja byevuunula bulala nnyo alabe nga te naawe omuntu wa Katonda ali mu kukola ebintu ate ng'ebyekirogo olw'ensonga aba muto mu mwoyo nga tamanyi mateeka ga nsi ya mwoyo bwe gakola aba muto kati ebintu ebimu oba tosobola byogera okugyako ng'omuntu ozze nga mutambula mwenna ng'omunyonnyola eby'omwoyo ng'alina n'ebyalabyeko ate n'obaako by'omubuulira naye ebirala gwe kennyini olina byezuulira oba sooka ozuula yesu kristu ayogere naawe kuba ebintu ebimu omuntu olina okusooka n'okula mu mwoyo go ge mazima kubanga bw'oba tokuze mu mwoyo ojja biraba mu ngeri nga tibiringa nga te kugamba ebintu ng'ebyekirogo bwe bito naye nga te mateeka ga nsi ya mwoyo ensi y'omwoyo
eina amateeka n'obukwakkulizo okwetambulira nga okugibeeramu n'olwanyisa n'eddimoni mu linnya lya Yesu. Naawe olina okumanya amateeka agali mu nsi ey'omwoyo n'otambulira ku mateeka ago n'obukwakkulizo obwo, okugeza nga wala abantu ba Sitaani bwe balaamiriza ebintu ne balaamiriza nga balina emyoyo gye bayita. Kati eno naffe wa Katonda ffe ate tuba tetulaamiriza, ffe oba osaba mutima meditation, obeera osaba mutima ng'ogamba Mukama, nzigyamu by'otayagala onteekemu omwoyo gwo, okwagala ku n'obulamu bwo, ekyo ekireeta Yesu Kristo n'ajja w'oli n'omulabako. Era ekyo bayita okukyalira Katonda. N'oli owa Sitaani w'aba alaamiriza aba ayita egyo emyoyo gya Sitaani gijje ayogere najjo. Kati eryo tteeka lya mwoyo, ensi ey'omwoyo. Kati ensi ey'omwoyo erina amateeka gaayo. Kati okugamanya olina okuba ng'okuze mu mwoyo gwo ge mazima, kuba ebintu ebimu omuntu nga wabikubuulira amazima ojja bitegeera bulala, go ge mazima ojja bitegeera bulala nnyo, ojja bitegeera bulala. Kati tulina okuyaayaanira okukula mu mwoyo. Tujjukire mu kitabo kya Luka, Luke chapter 11 verse 1. Mukama waffe Yesu Kristo yagamba abayigirizwa be bagamba Yesu Kristo, bamugamba, Mukama tusomese engeri gye tusobola okusaba nga Yokaana bw'asomesa abayigirizwa be. Bwe batyo bwe bamugamba, kubanga baalaba Yesu Kristo essaala ze nga bw'asabye nga kibeerawo, nabo baamusaba ekintu ekyo. Kati tulina okumanya nti okusaba lye limu ku egy'oyinza okuyita ng'empagi mu bulamu bwaffe nga Abakristaayo. Yeringanga empaji dalaba intercessor, yempaji yemu ku mpaji enene ddala, kuba ensi eno nga bwe tugiraba ekwatiddwa nga bw'olaba Sitaani w'anaakwata ekintu n'akinyweza. Y'ensi eno yonna gy'olaba ng'amaanyi ga Katonda weegali, naye nga okusaba kwe kugenda okukola enkyukakyuka. Okusaba muno mu nsi mulimu abantu nga batambula, naye nga Sitaani yasalawo dda omuntu oyo lw'anaafa, ng'era Sitaani yaafuga n'omwoyo gw'omuntu oyo ng'ali kuno ku nsi, nga w'ayagalira w'amuttira. Naye ng'ekisobola okukyusa ekyo, saala yo gwe intercessor, saala zaffe. Kati nga saala yaffe ng'osaba mwoyo ne mazima, essaala yo n'obuyinza bwo bwe busobola okukyusa ekyo, Sitaani n'ajjako ebyo byonna ebyakwataga ebimuleeta okukwatagana ne oba n'okuba n'obuyinza ku myoyo gy'abantu, okuba n'amaanyi ku myoyo gy'abantu ab'enjawulo. Saala yo gwe nga intercessa, saala zaffe. Tujjukire ebyawandiikibwa gye byogera, zisanze ensi eno kubanga omulabe yakka wansi n'obusungu obw'amaanyi, ng'akimanyi ekiseera kitono. Kyovola baleeta entalo, kyovola baleeta endwadde ez'omwoyo, obulogo, okusomesa okukyamu. Naye ng'omuntu asomesa kigambo kya Katonda naye mu bukyamu, si mu butuufu bwakyo, abaami n'abakyala ab'omu mwoyo, obwenzi n'okufa okungi, abaana bafa nga bakyali bato, embuto ezivaamu, bino byonna bikozesebwa bya mulabe Sitaani by'aleeta ku nsi, kuba akimanyi akaseera ke katono. Tujjukire Luka chapter 18 verse 1. Mukama waffe Yesu Kristo ayogera ku lugero ng'agezaako okuyigiriza engeri gye tusobola okusaba era tuleme bivaako. Kino kitulaga nti mu kusaba waliwo akafo Katonda w'atulindidde ffenna mu kusaba. Okusaba obanga alina olugendo lw'otambula ng'olina w'otuuka n'otegeera, mutuufu Katonda bulijjo nnindidde wano, nga olina okusaba otuukewo osooke omusange. Obutasaba tuba twewaddeyo eri ebyokulwanyisa by'omulabe n'obusaale bwonna obw'omu mwoyo. Obutasaba kyova olaba musajja wa Katonda, bangi n'abakyala ba Katonda bambi yeewaayo n'asaba, n'abawa anointing water, n'abawa obukomo, n'abawa sitiika, n'abawa essaati ze basabidde, kubanga akimanyi mu nsi ey'omwoyo weetaaga obukuumi. Kati bambi ebintu ebyo abituwa, kati ye n'abeereri ng'asaba Katonda awa obukuumi ebintu ebyo, aba banafu mu kusaba obukuumi, kuba akimanyi ebyokulwanyisa by'omulabe bingi mu nsi ey'omwoyo, ng'ate saala bwe bukuumi. Kati ate waliwo abatayagala kusaba, kati ate waliwo abatayagala kusaba. Okusaba kye kiringanga oba nkiti oba ekinyusi oba ekintu kwegamba eky'omugaso ennyo mu bulamu bwaffe Abakristaayo, kye kireeta enkyukakyuka.
bobera osabirawo bulimungu osabira munno Katonda akola enjawulo mu bulamu kuga mu bulamu bw'abantu mu bulamu bw'amawanga Katonda akyusa ebintu ebyali bazidde bijja ne kugamba ebintu ebyali badde bireeta okufa n'okkaaba mu nsi mu bitundu eby'enjawulo essaala zireeta enkyukakyuka ebintu ebyo ne bitabaawo kyovola bolusonza okola musajja wa Katonda oba nabbi wa Katonda n'abagamba wajja kubeerawo kino na kino na kino ng'akirengera naye waakirengera bambi ne batandika okkisabira ne batandika okkisabira ekireme kubaawo era ne kitabaawo naye Katonda abadde amulaze nga kirina okubaawo ate okusaba kulina engeri kwegamba oba kiyite nti kulina kati nga wola mu Bible Daniel alina essaawa ze yasabanga era yagendanga waggulu mu kisenge ekyo na kumpi n'eddirisa n'asaba eyali mpisa ye kati naffe osobola okutondawo empisa yo n'ogamba nze kati nga intercessor osobola okusalawo n'ogamba nze ngenda kuzuukukanga ku makya ngenda kuzuukukanga manya mu kiro kuva ssaawa 8 paka ssaawa 9 oba 10 nsabe essaawa emu oba ssaawa 2 nga ndi mu kusaba eyo n'ogifuula empisa yo ekyo onaakikola okumala nga mwezi ojja kulaba lw'oli erabira okusaba malayika agenda kujja akujjukize kwolwo lw'ogenda okuzuula ogambe ekitegeeza biriwo ebiti kuba ne wa Katonda osooka kukkiriza n'olabako osooka kukkiriza n'obaako ky'owulira oba n'olaba so nga ewa sitaani asooka balaga nga tebalina kye bakkiriza abalaga ne balyoka bakkiriza ne wa Katonda otandikira mu kukkiriza nga tonnalaba gy'okoma okukkiriza ate n'otandika okulaba ezi ssaawa kuva 8 paka 10 ez'ekiro ezi ssaawa mu nsi ey'omwoyo olutalo luba luyitiridde kuba Mukama Katonda guno omusana gwe tulaba yagukola nga kyakulwanyisa eri omulabe nga waliwo dimoni ezitasobola kuvaayo olw'amaanyi g'omusana omusana ogwo gwe mulaba mu nsi ey'omwoyo nakyo kyakulwanyisa Katonda ekituwa otuyambako buliwe guba nga teguliiwo ddala waliwo dimoni ezivaayo nga ziddukira mangu ddala nga tegunavaayo ekyo nakyo kyakulwanyisa ssaawa ezo 8 nga intercessor osobola okyemanyiza n'oba ng'ozuukuka n'osabayo kazibedde ekika 3 n'oddayo ne weebaka era nga intercessor kirungi nnyo osoma olunyiriri luno 1 Timothy chapter 2 okuva ku verse 1 paka ku verse 5 wakulu nnyo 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 wakulu nnyo kuba intercessor kati n'obulabulabi verse 4 Katonda watugamba ayagala ensi yonna erokoke Katonda ayagala okununula ensi yonna ate ayagala ensi yonna emanye amazima era ola mu lunyiriri olw'okutaano Bayibuli etulaga bulungi nti Katonda ali omu teri Katonda mulala yenna Katonda ali omu era omuntu alinga mediyeta ali omu Yesu Kristo yali wakati wa Katonda n'ensi yonna ekyo kiri mu 1 Timothy chapter 2 verse 5 Katonda ali omu era omuntu gw'oyitamu okutuuka Katonda ali omu yekka Yesu Kristo yekka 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 ekyo nga intercessor nakyo kyetaaga okitegeere tulina okusabira buli omu oli kaabe ng'azannya katemba mu katemba ng'akosa linnya lya Katonda bajeregerera Katonda basaagira Katonda tulina basabira busabizi tulina basabira busabizi twemanyiza okusabira buli omu okusabira abalabe okusabira abatuyisa obubi ate n'ekirala ensi ey'omwoyo gwe nga intercessor ba intercessor olutawo lwe tulwana luli mu nsi ey'omwoyo kati ensi ey'omwoyo tulina okumanya erina amateeka gaayo erina obukwakkulizo bwayo nga bw'otegeera obukwakkulizo obwo ogenda kulaba ebibala mu ekyo ky'okola ogenda kulaba era owulire naye kuba oba otegedde ensi ey'omwoyo engeri gy'etambulamu ogendayo otya ovaayo otya olwana otya okulagona otya ne bamalayika okussa otya obuyinza atiddirwa okussa amaanyi mu nsi ey'omwoyo tokossa amaanyi okussa buyinza nakamwako naye nga mu nsi eno eya bulijjo bw'oba osabira omulwadde osobola okukossa amaanyi ga Katonda omukwata kugava mu ggwe agayisa mu mwoyo gwo mwoyo mutukuvu akolagana n'omwoyo gwo amaanyi ga Katonda kuba amaanyi ga Katonda osobola okugalaba amaanyi ga Katonda gakka ku Mukama waffe Yesu Kristo mu kifaananyi ky'ejjuba ogalaba naye obuyinza ayogera bwogeza ekintu ne kibaawo kati mu nsi ey'omwoyo okozesa buyinza mu nsi ey'omwoyo okusaba ke kamu ku bukwakkulizo
bwe tulina okumanya okusaba ke kamu ku bukwakkulizo. Tujjukire Yesu Kristo yagamba abagoberezi be n'abagamba okutuusa n'essaawa zino, okutuusa kakano temunnasaba kintu kyonna, musabe kijja babweebwa, olwo mulyoke mufune essanyu erijjudde oba erijjuvu. Ate n'ekirala mu kusaba, bw'oba osaba concentratinga, kakana, oba concentration oba nkiyite nti akugamba waayo omwoyo gwo n'obulamu bwo n'omutima gwo byonna. Nga wagenze n'osanga intercessor asaba mwoyo ne mazima ng'ali mu kusaba, amaaso gasobola okuba nga maggule ng'alaba, naye n'omwetako n'otalaba ng'oba gakyuka oba gatemya, nga tewali kabonero kalaga nti akulabi, naye ng'ate aba akulabi. Kati weekityo wekiri Katonda. Bw'oba osaba waayo byonna mutima gwo, biki byonna byo. Tujjukire Matayo chapter 6 verse 5 ne verse 6, Mukama atugamba bw'obanga osaba tolaga bantu, walaba mu lunyiri olw'omukaaga, agamba genda mu kisenge eky'omunda osabe. Kati Katonda mu kisenge eky'omunda ategeeza saba mu lulimi olukweke olukusike, omulabe lw'atajja kuwulira. Kati olulimi nyingi, ennimi nyingi z'oyinza okusabamu, waliwo ennimi z'abamalayika, waliwo ezaki, naye bw'oba tolina lulimi lw'omanyi kusabiramu, ky'ova olaba mbeera ngamba saba munda mu mutima gwo, munda mu mutima gwo olwo nalwo lulimi, kuba olusaba Katonda aluwulira ate omulabe taluwulira. Omulabe awulira ebiri mu birowoozo byo naye talaba kiri mu mutima gwo. Kati buli lw'osaba munda mu mutima gwo ng'ogamba Mukama, nzijjamu by'otayagala oteekemu omwoyo gwo, okwagala kwo n'obulamu bwo. Olwo oba oli mu kusaba mu lulimi, oba weekwese, oba weeyawudde ku bintu by'ensi eno nga tewali amanyi na kigenda mu maaso, nga kiri wakati wo ggwe ne Mukama. Kati ate n'ensonga lwaki osaba ekyo, wekibeera mu mutima gwo, omulabe sitaani tasobola kuleetamu birowoozo bikyamu. Kati omutima gwo guba free, kati omwoyo gwokka oguli free gwe mwoyo Mwoyo Mutukuvu gw'aggyamu. Naye omwoyo nga teguli free gulimu okweraliikirira, okutya ebintu eby'enjawulo, ozze kusaba naye ofukamidde, kyokka oli mu kulowooza kino kinnuma, sikulu fiizi, sinnalya, gundi akola bw'ati. Ebyo omutima gwo guba teguli wa Mwoyo Mutukuvu tasobola kujja. Mwoyo Mutukuvu ajja ng'omutima gwo gulinga ogw'omwana omuto, tolina kyotya, tolina kiweraliikirira. Mwoyo Mutukuvu bw'atyo bw'ajja, ago ge mazima. Kati ekyo tulina okukyemanyiiza. N'ekirala, bw'oba osaba tosuubira nti Katonda ali mu ggulu. Bw'oba osaba Katonda ali awo kumpi naawe. Mukama waffe Yesu Kristo ali awo wennyini w'oli, tokirowooza nakombwa ali eri mu ggulu, ali awo w'oli awo. Era w'oba ogenda mulaba, togenda mulengera ng'ali eri waggulu, ogenda mulaba awo, ayogere naawe, munyumye enkolagana egende ng'ekula, ali awo kumpi naawe. Mukama bakuume, kankuume wano, kansuubire oba oli awo oyinza okubaako ky'oyigamu. Nzinaye kennyini wadde mbadde njogera, naye ate nangane kennyini mba ndiira mu kwejjukanya na mu kwesomesa. Mwoyo Mutukuvu ate aba alina byanjigiriza. Tutambulire mutukirivu n'okwenenya, weewaawo tuyinza okubaawo ne tubuulira enjiri, ne tusabira abantu, ne tukola ebintu byonna, naye ekigendererwa kya byonna kugenda mu ggulu kuwona ennyanja y'omuliro. Gwe bulokozi Mukama bwe yajja otulokola, teyajja tuwa birabo na ki na ki eby'enjawulo, obunnabbi na ki, kutugiriza kusomesa, wabula kugenda mu ggulu. Ensonga lwaki mbuulira ebigambo bino muganda wange ali yawuliriza, njagala ogende mu ggulu, ogende mu ggulu. Byonna byonna nebibanga oba tosobodde wakusabira abantu oba biki, ekikulu tambulira mutuukirivu n'okwenenya, ogende mu ggulu. Akakuba akagenda mu ggulu kafunda, n'abakazuula batono. Tulina kusanyuka nti kubanga amannya gaffe gawandiikiddwa mu ggulu mu kitabo eky'obulamu, kyekisingira ddala obukulu. Muganda wange, Mukama bakuume. Totyagabana audio buno, ogabirako ne munno, omukristaayo munno. Bw'anaaba alina ky'awulidde n'akiteeka mu nkola, naawe Mukama agenda kukikubalirako. Mukama bakuume, baagala nnyo.